getting on every video I post here at SBM. Mwebale nnyo kumpagira, mwebale nnyo kufollowinga channel yange eno oba kujongera kugikubanga muwatchinga videos enteekako. Kimpa amaanyi bulwengera ku machanga n'abafola bengedde comments, questions in my inbox. Mbebaza nnyo abapya n'abakadde. Kantumire ku basista bange abali e Saudi. Mwebale nnyo kikuba kweno channel. Mbebaza mwenna. Ne bakirayant era okuva e Saudi kwali abambadde emirimu, waliwo abampadde bakolera quotation. Most quotation ezimu tuzicharginga kuba ezimu zibeera za project nene. Buno wa project obutono obwo bwebeera free of charge, but project enene mbanyi n'okucharginga yakasente kuba kineetaagisa okubala ate nga sibala nze nzekka. Yakuba njagala nkolere tukole ekintu nga kiri nga kiri fine, nga kiri ku mutindo. Nina bayingini abenjawulo benkola nabo netuba tusobola okufulumiza quotation entuufu oba planned design house gyoba oyagadde. Nebaza ku mikono gyange from Abu Dhabi, that is Gulf country, UAE. So mbebaza nammwe nga mmwe mwava ku kyokwokinga ne mumpa emirimu ne muntrustinga ne mutuwa emirimu. N'abali okuva mu US, waliyo we Canada, kutumiddeko Mr. George, neyanziza nnyo. Nali postize project eyo gyowampa naye akuba wakiganye, but kiri okay. But neyanziza nnyo ekyo kyokola kyamaanyi nnyo n'abalala bannange. Mbebaza okuba nti musodde okumpa emirimu okuva mu nsi ez'enjawulo. Kuba vidiyo zaffe zino kati zeeyongedde okuba nga zirabibwa abantu abali mu nsi ez'enjawulo. Nabagamba ekintu these days oba kuguno omulembe tewetaagisa kukola business ng'olina omuntu, as long as one thing, trust oba omuntu okubeera ow'amazima. Kuba okuzimba kuno bantu bazimba bangi, bantu bangi abazimba, bayinginiers bangi, naye one thing obutaba na trust, okubeera omuntu omuyaayo, okwagala ennyo ssente. So bagamba ekintu kimu, nze kintu kyenkulembeza I don't consider, era nekyoba okulembeza mu business toconsideringa ssente ya leero. Woba okolera omuntu, oba omuntu aza okugula ku dduuka lyo, muwe keya kuba ogenda muleeta ayinza okuba azze okugulawo jasikanyeebwa, naye olw'okuba nti keya gy'omuwadde ajja kukola ki kusobola okudda okugula ebirala, naye gwofa kimu kasente ako ka leero. Nze bwe mba nkolera omuntu sikonsideringa mulimu ogwo gwakoze ki gwampadde olunaku olwo, mba mubalako n'ebirala bingi nti leero bwe mukolera obulungi ekyagenda kumpa omulimu, oba waba tampadde he will recommend me to another person. Era ekyo tukikozeeko, era ekyo nyina emirimu egiwera mu 10 oba emirimu 5 nga ngifunye by recommending or by recommendation nti bandi bankomendize nti oyo gundi yeyankolera, SBM yeyankolera, oyo akola bulungi kamukuweeko, nti oli nakoka project nga katono naye ng'ate alina mikwano gye ezina project ennene, nagamba gundi yeyankolera, oyo akola bulungi si muyaaye. So nawe yenna ali oba olina business tokolera muntu ng'omubalako nti wakuba talina ssente, wakuba omulaba akuwadde ka project wa layisi, ayinza okuba mikwano gye gy'alina nga gigenda kukola ki gyajja okuconnectinga kate gyo gyegirina ekinene. So nze wemba nzimbira omuntu, wemba nkolera omuntu project, nfa okulaba nti simubba oba mukolere ekyo ekyetaagisa awasanye kuba kimunyumire asobole okundikomendingira omuntu omulala oba ye okumpa omulimu omulala. Gwe omuntu omulala alina project yakatandika butandisa, alina project emu 2 3 4 naye gwe noyagala omubiri gwesooka oba tobaze, kitegeera oba tobaze. Sigambye nti woba otuuka kwesembayo mubbe, nedda. Nenze emirimu gyaffe tugifunye by mostly recommending, nti omuntu omukolera n'agamba mbadde mmanyi muyaaye, mbadde mmanyi aseera. So kyekyo naawe kyoba okulembeza mu business. Leero tuze naki? Leero nzizeyo by okusaba kw'abangi bakirayanti bange kuba zino
videos zekola kubeerako abalwedde abakola project eyo obalwedde abagitandikako. So twakolako video ya 6 single room netugikomerera, twakoma gikomerera. So abaliko kweri video yasooka obeziwedde kweno project ya 6 single room. So get a pen, a paper, noting it down. Naye nabadambuza ebibuuzo kweno video yanga ayagala tugiplastaringe, tugifitingamu ne sealing. So funa pen owandike, or otherwise watch the video. I also pin the quotation on this video down on my YouTube channel. So get a pen, obeko byo noting down. Nabagamba mu zino phases, buli phase tubeerako etutunulira ebikulu ebireetera by'oboyina okonsideringa, by'oboyina okusooka oteeka oba by'oyina otegeka ebikulu. Kati mu kino omusenyu kuba tugenda plastaringa mukulu nnyo, kujja kuba mungi, omusenyu gwebeere mungi. Embaawo kuba mulimu siiringa, tulina okuba siiringi kibayita engalama, engigi, okay, ne seminti. So bye bimakinga phase eno, okay, those are the main key factor kweno phase. Ekyale bana bagamba that is nze kitwalanga maina kwa oba ina material labor tasobola kulemesa kutandika oba kulemesa by the time kibeera kiseera kitono nnyo kubanga ofunye more than material. So mu plastering ono fitting ne sealing waliyo level ya masanyalaze nayo ngenda kudda mu part endala njogereko kuba yeddako yebeera nayo etambuliramu ne plastering. So tuzikola zonna, tuzikolako eyo level yemu. So gwe alowooza okugenda okuba plaster kweno level olina okumanya nti n'amasanyalaze olina okugakola, that is olina okukola pipe waaka, oba olina okukola pipe waaka naye n'omumaliriza before nga tolina plasteringa. So wakuba njagadde okulaga quotation ya plaster ono ne fitting ne closing, naye pipe waaka atambuliraawo, that is masanyalaze. Nabaga amasanyalaze galimu classes, galimu levels 3 bwe baba bakola amasanyalaze. Mulimu pipe work, wiring ne connection. Kati pipe work yasooka naye akolebwa ku level ya plastering. Ogenda okuba plaster, tonatandika kuba plaster, osooka kukola pipe work. So oyo naye tugenda mulaba mu phase eyandibadde ng'eyokuna oba eyokutaano. So naye leero kansooke nkutwalira ekyo, then nja kumala ndeete that is ndeete pipe work mu masanyalaze, tulabe material yeetagisa okukola pipe work mu zino rooms. So katweyongereyo kweyo ensonga funawo owandiika, tugenda tutandika na plaster. Plaster tujja kukozesa zi forward, okay, tujja kwetagisa forward 10, okay, forward 10 oba forward 9. Manyi plaster naye alimu ebikalo. Plaster omulungi atakwata, atalina starch, kuba plaster abeera starch, it's all about starch. So waba mulungi, so oyinza okwetaaga emmotoka 9 naye biba byebyo oyinza okukozesa emmotoka 10, okay, oba ne size ya room, naye matalinga. Kuba okozesa size nga nnene single room naye nga size nnene, awo oba ogenda kukozesa emmotoka 10. So plaster emmotoka ngambye mwenda ku 10, wentwala emmotoka 10 ziba sente mmeka, oba wentwala emmotoka 9 ziba mmeka. So awo tubale ku mitwalo 25 oba 28. 25 why? Because locations zino, mu location plaster nabagamba omusenyu nagwo gumatalinga location mwogenda ozimba site, nti emisenyu nayo givalinga nti waliwo ebitundu nga bikulaakulanye. Omusenyu baba baguseera plaster wawo bamuseera, kitegeera guba tegulabika. Bagamba omusenyu gugujja wala, kati olaba fe abawakisa bagujja lusisisa, ogwo omusenyu gubeerawo gwa bbeeyiko, kitegeera. Bagamba plaster wawa no wa bbeeyiko. So
kati ze tubala kubalidde 25 ku 28 otandika mu 25 eyo ebeera forward. So kati awo gattamu oluusi awo ojja kubeera mu miliyoni 2.25. Okay, so oba okweseza 28 giba 2 miliyoni 2.5. Okay, nezigwamu. So ebintu bino biteekawo wansi n'olaba ezimu sizikoonako nnyo. Sente zimalayo oba osobola okubirabawo wansi mu description section. So kitegeeza ki zezo plus tuba twagala. Gwe musenyu tuba twagala. Katugende ku cement gwe tugenda okukozesa. Cement tujja kukozesa ewamu wonna nga ne ceiling bitaddeko tujja kubeera mu nsawo 4 oba 5. 4 ku 5. So ekyo nakyo lwaki ngamba bwekityo, because of the type of omusenyu gw'ogenda okukozesa. Plaster olwa bayeta plaster ebibi ne plaster waba mulungi ng'akwata cement osobola okukozesa kuba ekyo tukikonsideringa tuba tujja kukozesa gundi leka ensawo 4 oba 4 mu 5. Naye omusenyu kati okuba mubi oba cement tujja kukozesa mungi kyebayita ratio ya oba 4:1 or 5:1 or 1:5 or 1:4. Okay, munda tukozesa cement abawanjawulo ne wabweru. Kuba wabweru jjukira embeera y'obudde enkuba ekisenge olina kiteekako plaster alimu cement nitukola 4 okitegeera, ate munda ayinza okukola 5 alaba bakola 3. Okay, so kisinziira ku nsawo ya customer oba ya client. Okay, ekyo nakyo kikulu. So nga tweyongeddeyo mbabuulidde cement tujja kwetagisa baaga 5 oba 4 oba 4 kitegeera. So awo tujja kwetaaga wemba tabudde ku mitwalo 2.85 cement nababulira ebbeeyi mwatambulira 2.7 paka kwesa awo. So kati ono giba miliyoni 1 wemba kwesa 2.85 giba miliyoni 1 mu emitwalo 3.65. Tudde ku katimba. Obutimba bwe tugenda okukozesa. Obutimba bujja kwetaaga bando 9 ku mitwalo 4,10. Akatimba kalinnyamu ewamu kalala ewalala 4,10. Ebando eyo bijja kuba emitwalo 369. Okay, tudde ku mbaawo 4x2 tujja kwetaaga pieces 84 ku mmeka ku 5 gye mitwalo 42. 3x2 tujja kwetaaga pieces 48 ku 14 oba 5 nawo awo tujja kuba ku mitwalo 19 mu 12 nga twesezze 14. So tudde ku poles tujja kufunayo kalitunsi twetaagamu emiti gya kalitunsi egikwata ceiling abayimini bakitegeera. Jjukira eyo ceiling, lwaki ceiling ezimu bazikuba ziteekamu enjatika gye bayita ennyanfa mu Buganda oba cracks, because olugiteekamu omusenyu bagiteekamu omusenyu mungi. Ekirala olugiteekamu omusenyu mungi nezimba nekka bweti, so bayiweka ebegenda kuyatikamu nga newogifiiringa tukasigala nti nofiiringa era esigala eyatika. Baba tebagisiba ginyweza muba oba aba teyagisiba ginyweza kyaito gireega. So kalitunsi ono tumwetaagisa okuleega okuleega ceiling eyo ebeere nga tekka nga yeekwatiramu nga tesobola okubanga ekkamu. So kyekyo emiti egyo twagala pieces 18 nusu 15 bwagiba mineneko waliyo egisatu mu 5 waliwo egyennya neze nkugambye 5 kuba twalira size mineneko zisobola okukwata ceiling eyo. So that is gye mitwalo 9. Okay, so today
ku misumaali. Emisumaali tujja kwetaaga nero half 1.5 inchi kilo 12 ku kasambo mu emitwalo 8.4 kilo 24 inchi 4 ku kakaaga mu emitwalo 14 kilo 24 inchi 3 ku kakaaga era je 14.4 nendala kilo 18 inchi 5 ku kakaaga era je emitwalo 18. So awo zezo sente z'emisumaali, awo siiringi oba ogimaze. Okay, siiringi oba ogimaze. So awo oba oyingidde miliyoni 5 mu emitwalo 19,750 wemba sibaze bubi okusinziira ku kibalo naye nga ogambye awo waliwo ebimu byenkugambye nti oba okozesezza kiri wano ziba zeeyongeramu, oba okozesezza kino ziba zikendeeramu. Okay, so kati kyekyo nze kwe kubala okusookerako ddala awo kwembaze. Kati bwe tudda ku fitting tuba tujja kwetaaga enjigi. Jjukira enjigi 6, amadirisa 6, obudinisa 6, buli kimu kijjira 6. Oluggi n'eddinisa biba byekutte wamu, so bikola nga byekutte obanga obyawudde oluggi n'eddinisa. Ate waliwo n'oluggi lwa sitoowa, waliwo n'obudinisa bw'okuka sitoowa. Kati enjigi za sitoowa 6, obudinisa 6, oluggi n'eddinisa nabyo 6. Okay, so kati awo tugenda kulaba sente zebivaalinga. Fitting nabagamba material amatalinga eddinisa yinza okuba erimu nenga material bakozeseza wa layisi era bamanyi okubabbira waawo. Olina akozesa ebyuma ebya layisi okukolera oluggi nga biwewuka kale nga layisi naye nga nakusaba sente zezimu kuzirya ennene. So omatalinga nnyo okeberanga nnyo material n'omugamba tonkolera oluggi olwa material omubi. Okay, so oluggi nabagamba zitandikira ebyo bibeera bitambulira mu mitwalo. Oluggi tutambulira mu mitwalo 3, 25, 4 n'okudda waggulu. Naye kati buno sinti bu single room tekwetaagisaako bintu bya fitting oba amadirisa oba enjigi za bbeeyi nnyo, no. Abalala bateekako neza slide naye engeri nti oba oyagala ennyumba y'enyirira ebeere nga erabika bulungi ng'eri ku standard kaira tuteekako enjigi eziri standard. So kati nga tudda wano wansi tugenda teekako enjigi ku standard level. Si bwe buno obwa layisi ennyo omuntu basobola okunyoola n'ayingira n'agulawo okitegeera. So bwe mbambaze oluggi n'eddinisa nga byekutte wamu ne mbibalira emitwalo 45. Okay, nga byonna mbibaze wamu oluggi n'eddinisa kuba biba byekutte wamu bye tubibala wamu. Okay, that is ku pieces 6 tuba batufuna miliyoni 2.7. Sente zisobola okukendeeramu according gwe design gy'oyagadde ne material gwe bakoleddemu. Jjukira enjigi z'ennaku zino kuliko louvers, kyebayita louvers mukiraba mu video, kubeerako louvers, tuteekako louvers. Louvers yefuula eddinisa ery'owa oluggi okuba olw'ebbeeyi. Eddinisa eriko louvers si ze sente zezimu n'etaliiko louvers, ekyo mukitegeere. Eddinisa eriko louvers oba oluggi oliko louvers. Louvers zifuula ekintu eyo tugundi ero eddinisa oba oluggi okuba olw'ebbeeyi kuba baziseera. So kyeso kyenkugambye miliyoni 2.7. Kati ate oluggi lwa sitoowa totubalire emitwalo 25 oyinza ntusaana lwokwasa neze kwaita 25 kajja kuba kamu 5. Okay, ate do manya window akadinisa akadinisa ko ka store wako nako tukabalire emitwalo 10. So nizo kasangamu nakugamba 15 ina kubanga coating ite 15 nize coating ite ku mitwalo 10. Weza kusabira coating ila ku 8 oba ku 7. So kati zembalira ku 10 gibere emitwalo 6. So awe wabo gibere miliyoni jibera miliyoni 4 emitwalo
8. So nga tekuli leba oyo material kati manya leba okutwalira okufitingiramu kasente tekaba kangi, kaba kasente katono nnyo. But transport, always I tell you, transport on such nti omuntu oba ogenda okuzimba oba okufitinga oba okulufinga, mostly wokuza bino ebintu okujjako nga bali mini nga tebamanyi business, naye omuntu yenna ng'omuwadde hardware yonna oba business yonna ng'omuntu kasoma najja nagulako ebintu ebiweza million, mostly balina free service. That's what I know. Nze njako example cheap general hardware balina free service like kuntebe road yoko mumanyiko hardware yoite ya Subi Kajansi balina free service. Hardware ndala nyingi ne balina free service nti obakulako ebintu ebiweza million oba ebituuka mu million wala mitwalo 5, they give you free service, they give you free transport. Okitegeera wali bagamba emotoka yiyo gweteekamu amafuta kasoba nga distance si nnene. Okay, so kati omuntu okoze miliyoni 4 wanoteeka abalina okuwa transport oba nga tobeera wala nnyo na kuvaawo kwa hardware. So kyekyo olwo transport baba bagenda kuwa transport bakutwalira ebintu by'oku site oba ogenda biteekamu byonna ne roofing bwate waali kwogenza okugula ebintu ebyo mostly bakuwa transport. So ekyo obomanya. So kati awo bwe tuddayo wali ewamu tuba tuyingidde ewamu wonna ziri zibadde miliyoni 5 nezigwamu emitwalo 10 n'obugwamu awo ogatteko ne zino 4 emitwalo 8 oba oyingidde miliyoni 9 mu emitwalo 9 roughly the miliyoni 10 kweyo level kuba tuli mu miliyoni 10 nezigwamu. That is material cost. Then kati labor naye ajja kumatalinga according plastering abaleba waayo, ceiling yabaleba waayo, fitting naye abaleba waayo. Kyoba omanya naye nga nagamba labor takutiisanga osooka ofuneza material ebisigadde bigenda kwanguyira, ebisigadde biba bijja kwanguyira. So kweno level twatukomyawo. Oyagala okubuuza ebibuuzo kweno video osobola okujja mu inboxinga yani nkubuulira ebirala ebisingawo. Oyagala plan kukubira plan y'ennyumba yo, kukolera quotation, kusiigira langi, kuzimbira project yo kutayiringa masannyalaze, ebyo byonna tugenda kuba tubikolerako kuba ffe tukwata ennyumba tugitandika okuva wetandikira paka wegwa. So just osobola okunnesiga nompa nongeza kuba channel yange weeri. Ekiba kigenza obubi ng'ogamba nti oyo omusajja oba SBM ba oba bayayi oba bebakola tebabimanyi, naye nga nze nkubulirako just try, sinakutryinga just twesige otuwe emirimu tujja kuba tukukolera. So nsigadde nga Sembrand Media. See you next time or see you in the next video. I just sign out. Bye bye.